Nsanyusa okuwuliza. Andrew Sekisonde ge mannya gange. Esebo. Ngera gwani mu nsonga zino era izinda gw'omuyita otya n'omwana Fred? Evelyn Nagu twazaala omwana Fred Kasavu. Naye oluvannyuma twayawukana. Okay. Naye ne tukkiriziganya nti ku myaka gye yaliko yali mwana muto. Yagenda mu primary nga 12. Nga nti mama w'omwana asigali n'omwana twakikkiriziganyako. Naye era mu bulamu obwo bwonna tetugamba nti oba tulinawo kakubagano tubadde ba mukwano era n'emikolo ewaffe ajja bwe gibaayo ajja n'ayimba nga tatusabye na ssente. N'omwana bwe ziba holidays nga mbeera naye kubanga alina ne baganda be kubamanya naki. Kakati yembeera gye tumukulizzaamu eyo. Mu mbeera eno ey'okwawukana kigambibwa nti tewaddayo kutwala buvunaanyizibwa nga taata kulabirira mwana ono ow'obulenzi yasigala ne maama. Obuvunaanyizibwa nga ki kubanga omwana aba alina okusoma omwana ffenna twaliwo ku mwana oyo era mbadde saagala nnyo ate ensonga eri enkulu ate tugiyingizeemu bino by'okwennyonnyolako mu mbeera bwe zityo. Kubanga kati ate awo mba nina okutandika okuleeta nti ate kaakati wano nakola kino oba okitegeera. Kakati ate ebyo si ebintu ebyandibadde nti tubiddamu ne tutandika okukola audit nti omwana akuza atya tutandika okukola audit. Gwe wagula engatto nze nasasula fees, wakola kino nze nakola kino bwe bityo. Mwami Andrew katono nnyo nti mu mbeera gye tuwangadde ne Evelyn Lagu kiraba nti toyina nnyo wadde ogira mu kifaananyi wadde okugamba nti oba lunaku lumu onaamusanga ku interview emu ng'akwogerako nga taata w'omwana. Kati fembi tulina obulamu bwa njawulo. Kakati nze obulamu obwange buli private. Obulamu obubwe bwa mitimbagano bwa TV nga bw'omanyi ba artist babeera. Owulidde kakati nze nasalawo n'embeera mu bulamu bwange. Era nga tekinkosa bw'aba taleko nga tekina kye kinkosa. Owulidde era nga sigaluka nti waayi nga tonjogerako nze nange gye ndi eno. Sikirinaamu buzibu kubanga nayagala atambuze obulamu bwe nga bw'alina okukola ki? Obutambuza. Ate kaakati omuntu ate maze okwawukana ate n'obulamu bwe obulala bwagenzeemu ate oba obuyingira mu kukola ki? Naye nga nkunnyonnyodde nti ffe tumutwalanga famire. Mwasigala mutambuza wamu. Muntu waffe n'emikolo gyaffe gyonna gibeerako era ne mu campaign neya Save Evelyn. Era tubadde naye era tuli wamu naye. Mu campaign y'okusavinga Evelyn muzze wano oluvannyuma ku Kawash kubanga tulaba nti ne mu mbeera wano nga mulwadde kigambibwa nti mazzi togamuwadde. Wagendayo n'okebera amazzi ganywa ani agaleeta. Nsinzira ezimu ku statement ze. Wangi? Nsinzira ezimu ku statement ze ezisembyeyo nti abantu abamu temumubeereddeewo ye asinga tutegeera mwana wo ono era bw'omwana y'ensonga lwaki naye amwagala nnyo. Ekikulu nze kyendaba mu nsonga zino. Kati tugenda tulina situation y'abantu babiri buli tubadde na situation ya muntu ki? Omu. Owulidde era nga tewali buzibu. Kaakati mu mbeera eno eriwo kati olaba nti omuntu yennyini omulwadde yennyini nga kyetwandibadde tuteekako essira kwe kumubudaabuda omukansolinga n'aba nga okusalawo okumu kwakola. Kubanga kati omuntu ali mu mbeera ezo obulwadde bukulumidde ebbanga ddene. Owulidde abantu batuuka ekiseera ne bakola ki? Ne beekyawakyawa.
olide kakati mu mbeera eyo ebimu olaba nti ebintu ebimu abyogera naye nga olaba nti tabyogera nga ye nekyalimu kubaba naye alwana kivaamu olide naye ate ebintu ebimu bivaamu kakati enjala kuva ku kyalo neeruma amaka ate temukwata baana ne mubakola ki ne mubatunda mu buddu olwokuba mutaasa enjala abantu baleme kufa olide kagamba embeera gye tulimu kati yabadde tetuuka ku kirowoozo kati ng'ekyo kirowoozo kyagezaako okukola nze bwe ndaba embeera ey'okugyamu omwana wangi embeera ey'okugyamu omwana ensigo era yatukutteko nnyo era si bangi nnyo nti twakiwagidde ekyokuba ng'omwana ono aggyibwamu ensigo naye ku mbeera ate era sayidi endala maama gy'agamba nti yategeera omwana we era yabeereddewo omwana we era n'agamba nti singa aba akedde n'ava mu bulamu bw'ensi eno ye alabira ddala omwana we asigala ku zero so kyatadde mu mbeera awo wakati nga tugamba maama sayidi eri ensonga gy'awa ntuufu nnyo taata konsaani ye ntuufu nnyo ne waba tabaddeewo kubanga ekyo naffe nti kyatukutteko kakati bw'okitunuulira bw'oti mu mpisa ze tulina ez'obuntu oyinza okubeera n'omwana nga muwala n'omulabirira okuva nga muto n'akula n'amala yunivasite n'atuuka ekiseera ekyokukola ki ekyokufuluma kakati ate gwe olw'okuba gwe wamuleeta tugambe si muwala wo tomunyinaako ne bad relation kakati ate gwe n'ofunamu engeri endala ate omwezza nga ki nga mukyala wo kakati abantu ne babanga baga nti naye gundi kyokola ekintu kino nga si kyabuntuulamu kati gwe n'ogamba nti n'omwana badde mulabirira tewali adda amundabirirako okuva mu buto bwe era bw'anaaba avudde wano talina bulamu bw'agenda kukola ki kusigalamu alaba basigadde mu bbanga ate ekyokubiri abaana bakoma okubeera abaana ne bafuuka abantu bakulu owulidde kakati gwe oyinza okulaba nti endabirira gy'omulabidde mu kugulaba mwana muto naye ati naye ajja kukula abeere ng'alina okunoonya opportunities ezizze kati toyinza gamba nti gwe ng'omuzadde opportunities z'omwana zonna gw'ozirina wazitereka ku fayiro omugabirako buli okoze eki nga naye era bwe yasanga ezize ng'ate yafiirwako bazadde exactly kubanga kaakati mu mbeera Evelyn nze gye namusangiramu nga talina bazadde be naye teyakera ku nkya oba bazadde be ne balowooza nti alisanga omuntu nga nze oba okitegeera n'abantu bonna bazaakola ki asanga mu bulamu bwe kaakati ekyo nze ku lwange ndaba nti si nsonga y'amaanyi era kyoba olabanga kiri ekya counseling kintu kikulu nnyo kwegamba abeere cancelled kubanga kati otuuka ekiseera n'olowooza nti omuntu bw'agamba nti bw'otakola kino enoga nti obadde ajagaliza kufa olidde naye nga ate naawe kiri action gy'ogenda okukola bw'ogenda ogibaliriramu era nga naye ereeta kintu kyekimu kyakukola ki kyakufa ate nga kigenze ku second party kigenze ku stage kati ate otaddemu another party naye abeere mu mbeera ebuusibwabuusibwa nti abadde n'ensigo bbiri asigazza ati emu ate ebirwadde bino oluusi bitera n'okugoberera omusaayi kati gwe omuzadde bw'olaba nga olwadde ensigo era kibanga ekiraga nti n'omwana naye ayinza ozikola ki ozirwala kati ate genda okutozirwa ate nga yalina n'emu oba okitegeera kakati ebintu byeyo kati reasoning ng'eyo nze ndowooza twandibadde Evelyn akakkana abeera cancelled n'atandika okukola ki okugitegeera ate nga tekitegeeza nti tewali option ebeera ki kakati option ofuna dona outside the family ne mutafuna double jeopardy nti ebizibu byonna bibeere ku family ki emu era ku mwana bibeere ne ku ki ne ku nnyina ate ng'era bw'olabamu kubanga dokita yagamba nti transplant yeetaaga $150,000 kaakati
ng'ate olaba drive targetinga million nga mmeka nga 2.5 kati ogamba nti nfo ono gundi ono omwana ye ave mu program oba okitegeera kati program ebeere nga enoonya wagibwa ensigo naye ng'omwana tali ki mu program eyo tali involved ate olaba n'ensobi gye twakola okuleka omwana n'abeera kukujjanjaba nnyina olidde kubanga ze wagamba nga ate oli aliyo obwomu ogamba kati gw'omwana gugenda olukole ki obeere ne maama wo naye kati n'omwana yali tayisa pozitiva ku nnyina ng'akola ki ekyo kiraba ng'ensobi yali nsobi kubanga kati omwana mulenzi kyekisooka olidde omwana mulenzi ajjanjaba omulwadde omukyala olidde ogamba era naye nakyo nakimugamba nti eno nsobi twagikola olidde kakati eyo trauma omwana gyayitamu ng'alaba nnyina ali mu mbeera ezo olidde kimukyusa ku bwongo olaba nga omuntu ali awo naye ng'alina ekintu ekikola ki ekimutawa n'ensobi zikolebwa naye nga zisobola okukola ki okutereeza so wayogeddeko n'omwana mu kaseera kano mbadde saagala kwogera na mwana asiyete nsonga ki kubanga omwana nze ng'omuzadde kati mu mbeera eno ey'okusika omugwa okitegeera kwegamba obanga amunyigiriza olidde nti tokola kino kola kino okitegeera kakati omwana yeetaaga process ey'okukola ki ey'okumubuulirira era singa decision eyo baana gituukako nga tugikola babiri tetwandituuse na ku kino olidde naye kakati nze mbadde mugundi processes zibadde zigenda mu maaso nga zigenda mu maaso kakati nga nze mmanyi nti bagenda kufuna doona babawe ki avuki pena tetwali tumanyi kakati nakiwulidde na bafriends bange olidde nonate omwana yagaba ensigo kakati nange nensalawo kugamba ti ono kamubuuzi kenyina akole ki ku maama naawe ani yasoose okutegeezaako munne kuba nategeddeko maama yagambye nti ye yakkubidde n'essimu okwebuuzaako namwengeejinze ku text nemuwa text mugamba bannange badiki twogere ku byensigo n'omwana kakati ye naŋŋamba ti I'm stressed olidde nemuga ti nenedda ekintu kino tukole ki tukyogereko kakati kwe kutandika voices nemubuulira nemuga ti naye omwana nga bwe nabyogedde singa ndoza baaliwulidde ku marediyo neki kakati awo tooni nebeera bwetyo kugamba ginaadde nsuubira okuba discussion yabadde nga exchange yaki ey'ebigambo olidde kati era hanga bw'ogambye omuntu ali stressed ng'olaba nti abiddamu careless olidde naye kati omwana njagala mwengeejinga nga nkoze eki njagala kufuna engeri approach gye mwengeejinga abe nga kyemugamba asobola okukola ki relationship yo n'omwana ebadde eyimiridde etya before emabegakaawo ate omuzadde n'omwana relationship ate kubanga mu mbeera y'ekifaananyi kati kye tuyina sayidi eno kiraga nti omwana tabadde nnyo naawe abadde nnyo ne maama era ava eyo gy'alina ennyingi sawa wenyini tuuga nti relationship ya taata n'omwana enaaba eyimiridde etya kakati omwana nkubuulidde ene waffe ajja n'akola ki n'abeerayo omwana bw'aba akyusa amasomero nenyina ne musabira ekifo ne tumuteeka mu ki mu ssomero ekyo maama yakyogerako bwe wawaayo visitation omwana neŋŋenda nekola ki nemukyalira owulidde oba awumudde nemujera kati bwanga lulinga gati ezo sijja kusobola genda omukime nenkola ki nemukima owulidde kakati omwana n'atuuka kati olaba embeera ze zibaddewo nemuga ti kati okusoma kankutwale wajjajjaawo kumpi n'essomero ku sayidi yange ewa maama kakati nemutwala nemugamba nti kakati wano wajja kwanguyira okuva ogenda kuki ku ssomero kakati nze relationship singakaawo ng'omuzadde tegeeza mwogerezeganya era olina essuubi nti ky'onaamugamba ajja kukkiriza
oyina essuubi nti ky'onaagamba omutabani ajja kubaakuulirizamu nga taata? Mba njagala ampulirize ekisooka, ate mba njagala akitegeere kubanga bintu bibiri. Ayinza okuwulira ky'oyogedde, ayinza obutakola ki? Butakiwulira. Obutakitegeera. Eya. Kakati bwajjawo complications, God forbid, kakati omwana nga yaga ati azze nali ngenda kukola kino, nze inaakola ki? Naŋŋaana. Kakati image eba ekola ki? Eba ekyuka. Owulidde? Eba ekyuka. Naye nga njagala ampulirize kadde kyandastandi what kinaba munnyonnyodde. Ate sisobola kuze kennyini kirwanako bwomu kubanga abo abaana balina peers baabwe, abantu bali mu myaka gyegimu. Balina communication ate zitali ku level yaffe. Owulidde? Kakati baganda be balina obbakola ki? Obba involving abo ne baleeta opinion naye. Owulidde? Ne boogera sister we kubanga alina sister we ali senior 2. Owulidde? Ne boogeraganya. Then oluvannyuma mugenda okufuna ekintu ng'omuntu agenda okukola decision nga informed. Owulidde? Naye kakati bwe tukikola mu kunyigirizibwa nti nyigirizibwa neetaaga ensigo sirina wenjijja immediate gwempa ensigo yo nange ndaba obonaabona yes ngikuwadde eyo process nze ndaba teba ntereewo teba ntuufu. So oyogedde ku kya counseling, omukyala yeetaaga counselinga. Ku maloboozi ge twawulidde era nga betuwulidde abadde stressed. So ye nteekateeka ki gy'omuyinako okulaba nga omuddaabulula? Okay, kakati ekisooka nina okuteekawo gundi bagita batya connection endala. Olidde? Ne tuba nga tuli ku talking levels. Olidde? Okwogera n'omuwuliriza naye n'akuwuliriza. Kati omuntu n'oba nga bwenzija okukyala teweekanga oba okitegeera. Kati omutuuka ku talking levels then musobola okukola ki? Okukola counseling. Naye ate nga nze omuntu omu sisobola kukola kintu ekyo lekka kubanga she has a family, alina abantu be saidi ye nange nina abantu bange ku saidi yange, ate alina n'emikwano mingi nnyo. Olidde? Alina ne gundi congregations zagendamu for prayer, all those balina kugamba okubeera involved ne bamukansolinga, then n'atandika okulaba obulamu ng'omuntu nga takikozesa under duress nti ekintu kinguddeko kino sina way out, kino kye nina okukola. So mukana akaseera tolowoozaamu nti kiyetaagisa omuleeteko cross wooli wandisebo? Mukana akaseera tolowoozaamu nti kyali yeetaagisizza maybe obeereko cross waali? Ekyo sikirina mbuzibu kubanga waabeera mmanyiwo. So okay, so nga tumaliriza gwe nga taata kuba kati kiri mu public omwawe endowooza ye. Eri ajja okugamba taata mutuufu, eri ajja okugamba maama mutuufu, eri ajja okugamba omwana mutuufu. Taata ensonga yeeno nga tumaliriza oyinza gibaakinga otya up okulaga omuntu oba okutuusa n'obubaka eri yenna gwe kikwatako okulaba nti ensonga eno gy'oliko yentuufu? Kati ensonga gye ndiko ekwatagana ku bintu biwerako. Ekwata ku muntu ali mu buzibu. Ekwata ku mpisa zaffe nga omuntu yandyeyisizza atya. Ekwata ku nkuza ki gye tulina okukola ki? Okukuza abaana. Ekwata ku ndowooza eri genero. Owulidde? Endowooza eyaffe eyawano nga mu mpisa zaffe n'endowooza nga bwe tukola ki? Bwe tweyisaamu. Kakati abasinga abamu ku ffe tulina ekirowoozo nti abaana bano balese ne babeera n'obulamu obwabwe. Sigamba nti bakole buli kye baagala, no.
nenti kwegamba olwawo embeera nga omwana ku mwana naawe kyoyisa olina kukola ki oyisa okusa mwana kubanga naddala bikwata ku byobulamu kubanga kwegamba bwe tuba tugomeredde embeera y'obulamu nga bw'ebeera era abasuubira okufa olwa mu covid wano abasuubira okufa baba baki bakuze mu myaka ate abato ate abano balina amaanyi olidde kakati mu mbeera eyo nze ndaba nti omuzadde yanditunuulidde nnyo future y'omwana oli okusinga okutunuulira ate nze surviving nze ntya olidde notunuulira future y'omwana so si kutunuulira nti nze ki surviving nze ntya kakati n'omwana yennyini aba alina okuteekebwamu ekirowoozo ekimulaga nti nze bazadde bange ne baawe bali ne baba tebaliiwo okubeerawo kwange kuba kubasanyusa era bingi nnyo bye tukola nga n'abazadde baffe baakola ki baafa naye mu satisfaction mulina ogamba ti naye kino kyenkoze ne kitange musanyufu yonna gyakola ki gyali kakati olaba nti tufuna embeera watulabye embeera nga zijja ng'omulwadde ali ku ndiri balina ekibanja ne babeera mu argument mu debate tutunde ku kibanja tukole ki tumutaase ate ng'ekibanja kike naye omulwadde yennyini n'abagamba nti ebyange temukola ki tebibikwatako kubanga nga byaba alowooza nti ate bwe naagenda nga byonna bye mbakoledde mbitunze n'abalekera ki oba okiraba ekyo kati ffe wano e Buganda wano tulina endowooza bwe zityo olidde nti abaana tetubalekera basigale mu nsi bagyeyagaliremu nga balamu kakati ensonga endala y'ensonga y'omwana ono omusaayi ogukyakula oba osuubira nti omusaayi guno nga gukyakula imandizi zaago ziba ki nnyingi nnyo olidde kakati bw'otandika ogukosa n'otandika ogukendeeza kakati ekivaamu nti mu nkula y'omwana era sirina sayansi mungi nnyo ku ekyo naye nga era kwegamba sayansi owaffe omuntu wa bulijjo ekyo oba okola ki ekyo oba okiraba nti omwana ono olidde ate n'ekirala ensigo zino ze tugamba nti okay bayinza okuwa ensigo olidde naye ate ensigo tegenda kujjawo bulwadde bulala nti yo banaagikuteekamu ng'obulwadde obulala bwobadde bukutawaanya nga bwo bukola ki nga bugenda kakati ofuna okusoomoozebwa omwana agabye ensigo owulidde ensigo ziteredde kakati obulwadde obulala ati nabwo bukoze eki buzze era nyina amukoze eki amufiiriddwa kakati omwana asigala era kinagamba ekyaddabo jepade bizibu byonna byonna kutuukirira nnyumba ki emu omwana ensigo wazigaba ate n'omulwadde takoze eki naye nga ate nga sigamba nti ensigo zezikoze eki zezimusi kati ebintu byonna byonna kwegamba kati ate erizoninginga eyo ate ffe abantu abakulu ffe tuba nayo owulidde kubanga ffe abakulu ffe tuba ne history y'obulamu bwaffe oba okitegeera so siba omwana aba akulaba nga wooli naye tamanyi bulamu bwe buli tobeeranga n'omukola ki n'omunyonyola ekyo kyalaba kati embeera eyo nze kyensobola ogyogerako naye nga twetaaga Evelyn ne tumuyambira wamu kwegamba kati kisukka ne ku kusonda obusonzi ssente kirimu ne counseling kati kakati kiri mu counseling ebintu kubanga kati onoonya ssente n'ogwokuzijja tolaba wakukola ki wakuzijja ate kakati debate singa zino ziba yasinga abantu owulidde omuntu abamu gwo kati wadde kati omunanyi omukyala tumusondere ku ssente kati ate ogenda obayitamu nga bagamba nti ate omwana waffe gwagenda okukola ki okugyamu ensigo owulidde kakati noba nga onyonyola ebintu bingi nnyo nnyo mu bantu owulidde so okay tukweyanziza nnyo olw'obudde bwo webale nnyo nawe ssebo kyemmanyi okyali ku ssomero nategeezeddwako nti oli musomesa essomero mbadde navuddeyo nga ndi waka wange osomesa saayansi ebya saayansi nga ndaba obitegeera nnyo wangi
osomesa musomo gwa science nga ndaba obitegeera nnyo. Abasomesa bwe tubeera mu bitabo obudde bwonna. Osomesa ddaala ki ya senior ya O-level? Okay, kakati nze am a graduate teacher, teacher graduate trained. Era nga ndi mukozi wa gavumenti, ndowooza ekyo kiba kituyamba. Yes. Kale tweyanziza obudde bwe tunaakweyongeza banaabaawo kyonna ekizibu. Kale naawe weebale nnyo. Neeyanziza nnyo neeyanzeere. Kale sebo. Okay.